The buzz yuji kwetu chalinga bulijomu ganda wange. Fetu chagenda maso nukua updates. Kusonga ngabwe zimiride na ye echiri ukati. Ngabwe chimanyinti bana Uganda banji badebe ebu zaluachi. Canary Mugume takuba mwana muwala Sasha Ferguson Embaga. Ye badeba chiebu zanti olinze chi Canary Mugume. Olinze chi na ye kati wenjo gerera ulunakulwe Embaga lutu use. Na ye eche unyisa. Echirese bana Uganda banji nga tebalina bigambo. Echirese bana Uganda banji nga tebakiriza ye budget y'Embaga. Ye budget y'Embaga. Abantu bwelikinza abantu nebaga mati. Canary Mugume center azijawa. Na ye soko subscribing nge onyigene ukade. Nkuletera details zona zona. Osobola kubango manya. Chechi genda kubeda oku Embaga ya Canary Mugume. Gwatanda baku subscribing nga muganda wange. Onyigene ukade ka notification. Namwe abamazo oku subscribing nga big up cha kabiche mukola cha amanyi dala. Nawe alina opinion yo, genda mu comment section, osobola kubanga tu textinga, osobola kubanga tumanya idea yo gwe chichi choloza kusonga ngabwe tupatu zirese wano ku The Buzz UG amanya MC Morio UG. Canary Mugume mumanyi bulungi, wali wabatamanyi ndoza naye yomukuba na maulide abakabi wano ate achali muvuka muto akola na NBS television. Yomukuba na maulide abamanyi ate abasinga okusasulwa sente nyingi. Wabula abantu babadde bagamba nti begomba Canary Mugume ne muganzi we Sasha Ferguson engeri gye beyisaamu ng'abantu bangi bagamba nti kapo yaabwe bagyegomba era abantu bangi abavuka bangi bandyagadde okubeera nga bo naye nga beebuuza lwaki Canary Mugume tavaayo ekyo tunakikola official. Abantu bangi badde babyebuuza ebyo naye omusajja naye asazeewo n'agamba nti kintu kankikole official. Muganzi we bamuyita Sasha Ferguson muwala mulungi anyirira era akola ne UN. Usajiza wali eri e Tanzania. Mwana mwala aina sente. Mwana mwala aina sente ate mwala mukozi. Ne Canary Mugume ngo mvuko mutona ye. Mukozi ate akasente wekali. Kakati ezezimu kusonga lwachi abantu badebe gumba. Kapo yawe bana babiri Canary Mugume ne Sasha Ferguson. Na ye away from that betuwa tuzeko emabega kwao. Mwala ba social media nge bazinga. Nga abantu banji baga manti Canary Mugume. Achitinga kumuganzi wono nono muwala gwakola na egwe baita Isabella Tugume ku NBS television era amaule gabazinga nyo social media nga mula befananyi byabwe babiri nga baga abana ngeri gye beyisaamu ono musajja labika achitinga ku girlfriend we era amaule gatambula naye yenga girlfriend we ne Canary Mugume bali bamanye ekigenda maso abamu abantu ne bagamba nti banaye bano bakozi bakola wamu bakoligi tewali kya amanyi kakati awa abantu basobola kutegera embeera egenda maso naye away from that ngabwe ngamye nti Embaga inatera okutuuka era Embaga egenda kuberayo inakuzo mwezi 18 omwezi guno gwe tulimo ogwo mwenda 22 Mugume ndoza ya next week. Embaga yo ebindabinda enatera okutuuka. Ekirese bangi nga tebogera ate nga tebakiriza chi kigenda maso ye bajeti erikinze. Bajeti Embaga yabwe erikinze. Naye nga eri expensive nyo Embaga egenda kuba ya bei kati abantu bewunya. Canary Mugume sente ya azijewo mvuko muto. Sente azijewo bebalabye ku bajeti ngabo jiraba ku screen bajeti Embaga yeyo. Abantu bebuza Canary Mugume sente azijewa abamu basigadde nga tebakiriza. Ku budget y'Embaga jebalabye ebimu ku bintu ebiri ku budget y'Embaga ebyewunyisa ye decoration ya milioni 65.6 65.6 million eza Uganda ye budget y'Embaga ezo sente za amanyi muganda wange era abamu wano nebofunayo milioni 10 Embaga obo chimaze obo genda kola Embaga abantu bonna balye nayo musajja okulaba nti budget y'Embaga ya amanyi decoration iyo kayoka ya milioni 65.6 eza Uganda kira ganti ono musajja atademu sente za amanyi production ya milioni ya 5 eza Uganda dozulaba nti Embaga yo musajja ya amanyi dala chivula abantu amu basigadde nga bebuza ono musajja omwana omuto sente zino zona azijewa emere yo ya milioni 22 mu sente za feza wano eza Uganda kira gada anti bona abantu abali mu kibuga abali mu Kampala abali wakiso mujje ku Embaga muli emere era nayo temusola na kujimalao. Uba emere, budget emere ya bukade abiri mububiri. Musente za feza Uganda kumbaga ya Canary Mugume. Ejo chiba cha amanyi muganda wangi. Ka champagne kwekalia, matupaja kuwa ba popinga ka champagne yao kumbaga. Ira bottles biri za mitwalo ana musente za Uganda. Ebyo bimu kubitono tono, ebiri mbudget na yewe ili yao kuscreen ngabo jiraba. Ebyo nabyo na sente zona
basobodde kubanga bazifuna zona weziri ate togamba nti nawo oyagala kola yoka contribution gwa ayinayo mutwalo gwo gusigaze onaguli ako ka Rolex na kunga satu budget iyo nabagisa sudde teri abanja nekirala nti okubera n'emikwano kintu kirungi nnyo Canary Mugume nga munamawulire owamanyi aina emikwano gye kyensubira nti basobodde kubanga bamuyambako okusobola kubanga ba nga budget eno basobola kubanga bajituukiriza nti buli kimba kisasula emikwano nayo gimataringa neka kati gwe bobo ine emikwano abasibeeri mu geto mu malwa ira bobo okoze ka budget kwa Embaga oli agenda kuja na 12 mutwalo ira okumaliriza nga budget ekute emitwalo 2 nga emikwano jojo najize kakati emikwano najo gimataringa emikwano gimataringa nayinga Kongs Canary Mugume tumwagaliza Embaga enunji ira asazewo Sasha Ferguson amutwale mu church inga dadi Andre bo yayimba nitugende mu church wayo abamu ate abataagaliza je bali era bavude nibagamba nti wadde Embaga ya sente nyingi wadde bagenda kuteka mu sente na yera kigenda ku endinga in tears ngabo chimanyi bana Uganda bamwera bo baba inengeri je bat predicting amwe bintu era bagambye nti ekintu kigenda ku endinga in tears bagambye nti era nacho chinzo kubera ngecha Andrew Kabura ngabo chimanyi Andrew Kabura ibyo si birunje kintu chamuli dedda era chovola abana Uganda bagamba nti Andrew Kabura na iya kole Embaga ya manyi na era nacho chinzo ku endinga in tears na era fetu muyoza yoza Canary Mugume Kongs bro tukwagaliza buli kimu kisobola kubanga kitambula bulungi ekyo muganda wange na era tuchakola updates n'Embaga tugenda jikutusaako byonayo nebinabera ogwe cho inokola we kumire ku the bars UG osobola kubanga omanya isonga ngabo ezitambula era gwe atanaba ku subscribinga ngena kujukiza nzi subscribinga awo osobola kubanga onyigane kukadeka notification esonga ojakuba ozifuna bulungi dala amanya MC Morio UG